That you are a threat to M23. Mnapaswa kufahamu kuwa nyinyi ni tishio kwa M23. Na hivyo wanaweza kufanya lolote kwa wakati wowote. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera. Updates we twogera eggwanga erya South Africa lya kusindika abajasi abasoba mu 12 mu Rwanda mu ggwanga erya DRC okulwanyisa abayekera aba M23. South Africa kigambibwa nti yavuddeyo n'ekikakasa negamba nti ya kusindika abajasi baayo mu ggwanga erya DRC okuyambako abajasi abegwanga lino erya DRC okulwanyisa abayekera aba M23 awamu n'ebibinja ebyaba yekera ebitugomya eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Southern African Development Community SADC mission ya kuyambako amagye gano okulaba nti garwanyisa ebibinja bino ebyaba yekera okusinzira ku President Cyril Ramaphosa ow'eggwanga erya South Africa yevuddeyo n'alagira abajasi abasoba mu 12 mu Rwanda basindikibwe mu ggwanga erya DRC okulwanyisa ebibinja bino ebyaba yekera ebitugomya abantu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo. Okusinzira ku amawulire agava mu South Africa, South African Presidency in a statement yafulumiza ku Monday. Enteekateeka eno kigambibwa nti yatandika nga December 15, 2023 nga yakugwako December 15, 2024 okusinzira ku mawulire agaliwo n'okusinzira ku section 2012C ya Constitution of the Republic of South Africa. South Africa omwako guwede ya sindika ya maje ekibinja kyasooke kya maje mu ggwanga erya DRC nga kyekimu ku maje aga SADC okwegata ku maje aga DRC okulwanyisa abayekera bano aba M23 nga babalemesa okuwamba ebibuga ebyamaanyi mu Eastern DRC naddala ekibuga ekya Goma ekya Capital of North Kivu. Ngawe chiri wetuogelela kati South Africa vudeo nila gira negamba nti amagye amalala ga kusindikibwa mu ggwanga lino erya DRC okuyambako okulwanyisa abayekera bano aba M23. Abayekera bano aba M23 baze bawamba areas ez'enjawulo ebibuga ebyenjawulo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Wabula ku mulundi guno kigambibwa nti abayekera bano aba M23 nate bagezezaako okuwamba ekibuga ekya Sake mu kulwana gana okwa manyi nga ne bomu zikozeseddwa abajasi aba FADC wabula nga abayekera ba M23 buli lukya bongera okusembera kakati kigambibwa nti nga abayekera bana ba M23 bali mu kufuga ebitundu ebimu ebisingira ddala ebya Eastern DRC. South Africa evuddeyo neeragira negamba nti ke kaseera okuddamu okusindika amagye amalala okuba nti gayambako ku magye agaliyo already okulwanyisa abayekera bano aba M23. Omwezi nga gwakatandika abajasi babiri aba Southern African Peacekeepers aba SADC bafuna ebisago oluvanyuma lw'olulumba olwakolebwa abayekera ba M23 nga balumba ennyonyi eya United Nations nga ennyonyi eno yali mu kitundu ekimanyiddwa nga Karuba nga kiri mu Masisi Territory North Kivu Province. Ennyonyi eno mwalimu ba Peacekeepers aba SADC wabula kigambibwa nti abakulu bano baali nga bakima
abantu ku marwaliro agamu nga babatwala ku marwaliro amalala okufuna obujjanjabi wabula kigambibwa nti abantu bano ate balumbibwa abayekera ba M23 ekintu kino kyaleetera abajasi bano abasadaka okufuna ebisago ebya manyi amawanga amalala agali mu sadak era kigambibwa nti nago gaze gasindika abajasi mu gwanga erya DRC nadala okuva December nga 15/2 omwesatu wabula kigambibwa nti ne gwanga erya Tanzania ne Malawi basindika abajasi mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo abajasi bano abasadak awamu ne fadak nga bali mukozesa drones ezikasuka bomu mu nfo z'abayekera aba M23 kigambibwa nti abayekera bano ba M23 ng'ennaku z'omwezi 7 February n'ennaku z'omwezi 13 February bagezaako okulaba nti bawamba ekibuga ekya Sake wabula kigambibwa nti olwa bomu ez'amaanyi eziri mukozesebwa abajasi bano abasadak awamu ne fadak bale baba emisezo okuwamba ebibuga bino era kigambibwa nti abayekera bano aba M23 bakyali mu kunyiga biwundu kakati abayekera bano aba M23 ekigendererwa kyabwe baagala kuwamba ekibuga ekya Goma nga bayise mu kibuga ekya Sake okulaba nti balemesa abajasi aba Fadak oba Sadak abandiyagadde okununula ekibuga kino ekya Goma wabula nga bayise Sake nga n'ekyo kibuga M23 eyagala kusooka kukiwamba bo abatuuze abali mu kibuga ekya Sake kigambibwa nti bavuddeyo ne bagamba nti abajasi bano abafadak bandi lemesebwa okununula ekibuga ekino ekya Goma singa abayekera bano aba M23 bakiwamba kati okusinzira ku mawulire agava mu gwanga erya DRC ng'okulwanagana kukukyagenda maaso mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo South Africa yo esazeewo okulaba nti edduukirira eggwanga lino erya DRC nga ebasindikira ekibinja nate ekyama je okuva mu Sadak okulaba nti gayambako mu gwanga lino okulemesa abayekera ba M23 abaagala okuwamba ekibuga kino ekya Goma awamu n'okuba nti baagala kuwamba gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.